Ugandan community eri mu ggwanga lya USA bavuddeyo ne beekalakaasa mu ngeri y'emirembe ku nsonga z'okulya enguzi okwerimbise mu paliyamenti ya Uganda. Bano nno bakoye ejjogo okuva ewa mafaya Mpuuga, Honorable Nabbanja kosa ne Right Honorable Speaker Anita Mongo, era nga bano basaba Right Honorable Speaker Anita Mongo, Mafaya Mpuuga kosa ne Honorable Nabbanja babere nga baamuka ebifo byabwe bibalimu mu paliyamenti nga balaba bo tebagwanidde, bakoye ebikolwa ebyokulya enguzi ebyerimbise mu paliyamenti era ng'omuntu wa wansi yali yabonaabona. Bingi mwe mmaze mulaba amawulire agagenda maaso mu paliyamenti oluvannyuma oluwa ssente ezaafuluma ng'era kosa n'abantu abavuddeyo kubanga bakritisizinga Anita Mongo. Bangi ku bo bagamba President Museveni is wa ADF era nti omu ku bantu abasinze okupromotinga ebikolwa ebyokulya enguzi. Okujjukizaamu katono nnyo, President Museveni yavaayo n'awolereza Anita Mongo ku nsonga ezimwogerwako ez'okukumpanya ssente y'omiwoomusolo kw'ossa n'okuba ng'akozesa ofiisi ye bubi, era nga kino eno kyaddirira abantu oluvannyuma lw'okuvaayo ne bamusaka akazito ku mutimbagano, era nga bagamba nti Anita Mongo mutali corrupt munnange nno binje bigenda maaso, era nga bano bagamba abantu abao omuli Honorable Nabbanja ne Mafaya Mpuuga kosa ne Right Honorable Speaker Anita Mongo babere nga balekulira ebifo byabwe. Bano abamu ku bo basaba babere nga baddizibwa ku mirimu, basaba n'abaana ba National Unity Platform abaakwatibwa ne baggalibwa mu makomera ag'enjawulo, ate nga bangi ku bo bali tebalina misango babeere nga babayira babe eddembe lyabwe basobole okudda mu famire zaabwe, kubanga Uganda eyina ennyonta nnyingi era nga n'abantu bakoye ebikolwa eby'akamanyiiro.